Charlotte taina mulamwa. Tukutandika n'okubiula emimwa akwata ne ku lipstick w'omuwala. Byetegereze bulungi zino si filuta. Mulenza agerera. Obulungi bwe bwonna obuyiyaabwo bwe kyemola mbu ekiwala nakyo nakirabye kifiisinga. Nakirabye kikiisinga. Ne mumbulire ekiwala ekyemmere gye kyalya namejjiwa mwana wange. Omuwala. Bw'otandikira okwemola n'omulenzi atakwanjula nga katakuwasangako. Okiyita ky'omuzannyo. Omulenzi alina kyatatunze oli yankubidde simu naga Kayanja. Musajja ankubidde yagenda kunguza ngatto. Abali balinamu ku talent eyemola mu ngeri eyakazanyiikirizi naye bana bano abeekonzi bano gwe yatukola bino tebabisobola ndono this is Kabakoma jaga kutaka infantry takataka alo busika 7911 ngenda kuzomwezi nyakulo kutano ngenda kubera mu majega kutaka mukulika chiubalo abe busika sabi subira you don't know another problem ngenda kuzomwezi nya gaje yolo ndi busika au Olikumu kutuko Uganda Byogere, yonaje sinzi lukupa tingo tuweba nyoba lidedara, nyongiro kupa tenga kuizu subscribing, sharing, commenting, asa kono kuinso kutuko Uganda Byogere, nze kakalaamu the answer, athari ku kamera, tuli mutu ndoeno ku office ya Calvin Kayanja, tugeza kupata tumurungule nsongeze njaulu, wana fawa bibo organika, nacho ethi product, vera vira, club 71 FC, katojera vira, Christina Garage, tojera vira, sangwa nasa na kumastowa, Sheikh Amika, kumoto mwera vira, alomba duwa, Bana fawe South Africa ina kuzomeza abiri musambu mwezi ogwomunana Lydia Jasmine ya Jam Rand Bagate bwera bira bebe tuli nabo onako olwalero Calvin Kayanja twafunye yo kapo impia abantu baga katiyaza nse dokuru myo mtwe ekubobo ngia mtu guzeno no guzeri Aviator ne rumana mitami awa daba namba labira kugwe zikasera tani ko kubera anja labira Nenga abantu bage kati emukuru kutekute sokotereze musebo ndi guno mutu ogwai guru moro akapo Azimne tunagamba cha abantu bakugamba baga guru mwa kusonga gamba yamuna wajikubana wajiteka ine bakwesoniwa ati laba yo tuina problem yabavubuka bano mbuko maini namula bidao zo musajja inaso kwa tesimo nadda mobino otegelela wo mtu wegwe so byo nabi yakola tebine yonyesa aliwo unyo vieta za nalero abafi ati mvubulira ati wali wo busungu bunji njagala nyo weteke nyo mbigere byabazadde babana bano ee weteke nyo mbigere byabazadde byabana bano nokwata sene notunda buli kamuko no mwana wagende Dubai ati jiste afune yo kalimu misomo jiganye noga wali mwana wange Kasta sobolo kuogera mu kazungu. Kagenda Yeremia alaje Dubai obo kuoze motoka asobolo kufuna mu kaseni. Nodda mu kulaba kafana nga elimu kwemola mola na chiwala. Muwala. Family ya bene kwata kuogwo guleze boko ze. Moyi wafa luchiko lutula. Buli mwaka tuyita oluchiko lwechika. Buli omaya anjule ensonga de chakoze mu. Oluwo mukuru wechika gaba gamutuse ko ndanto yagenda ku ntandalo boko kinana mutano. Tuwa kutu magenda bweru kukola bakwe mwola mwola na bawala. Waliyo mwola vyeko nga alago mwolimu guwakola. Ada uboka sabaku atebitundu biyache amane babifura business. Bwe mwolimu guwabwe. Tasobola kulaga mwolimu guwakola. Kati ya funye yechi wala chinono sezi. Babiyo kubwe mwole roko. Sasi la nyo family bakade baba anaba no. Omusanje ulimu kwe mwola mwola. Banyi na zendi vateka mudi obongo mituwe. Omusajja oli mukwemola mola naye atakwanjulanga ko wammwe atakuwasanga ko encha bwanakeera nakulekawo ng'otuleberako bano tulina bagamba kati baganda baffe runo twogera Luganda tetulina gye tubaswaza tubabuulira ng'abaana ab'omunju mumwogera Luganda oli mukwemola mola n'omusajja tolina ky'otamukoledde takwanjulanga ko wammwe takyalangayo
Omurungi bwe bwonna obuyiyaabwo bwekyemwola mbwekiwala nakyo nakirabye kifiisinga. Nakirabye kikiisinga. Ne mumbuulire ekiwala ekyemmere gye kyalya namejjiwa mwana wange. Omuwala. Bw'otandikira okwemola n'omulenzi atakwanjula nga katakuwasangako. Mwekwanidde ku internet ogenze bweru omutwalidde amakulu. Wakemolako n'abaana ba wano Uganda. Naye abo abaana be Dubai nyirira kizigo na filuta. Omuwala ayi muwala w'amaanyi. Ani nkubuulira muwala yinza okuba ow'amaanyi watuseva. Naye bw'oba tolina kantu mu mutwe. Teriyo muwala ategeera ayinza kwemola na musajja atamwanjudde. Kubitula bennaku zino. Olavu etandika bwetyo, otandika kuzimba nzimbi. Nedda tewaliwo olavu ezimbibwa bwetyo, bagenda kumulekawo enkyanga ngale. Ate ye Kayanja asoose. Ye Kayanja asoose. Bana bana nzimbe Dubai nsamba gye basambamu emipiira onagiyite emmere singa nkujjirayo ku bya matootye. Yani ze nkubuulire nsambya gye bagenda okusamba mumwa abo abaana babedi sipeesi. Teweebaka bundi n'olowooza nti yakyadde agezeeko mmanja omulala najja. Omulala najja n'amaliriza emikolo. Oli aba akubadde kubadde nga kanjije wano genda okubuulira mulala jjaza omwana yanyumiza eboozi. Nkubuulira nkati kankubuulire omwana yanyumiza emboozi. Abaana be disipesi be Dubai ogenda kubatya. Yali n'omulenzi we nga bali mu mweso gwaffe ogw'ekikulu. N'amugamba nti kandeeteko wano ku mazzi. Kandeeteko wano ku mazzi mulala ye yajja agenda okaywa mu birwa mbaddeko ng'abadde talina sunna ye nabbi Muhammad naye waabuukira emipiira bagisamba ne bakiyambye omwana ajja kunyumiza totulasitinga nga muvubuka w'e Dubai tebalina mukwano babeera mukwetega bwete zinakuba sente z'abawala bwafuna wajja opportunity balinge bwebala ensolima zino okisigire simanyi wegambadubai yadiridde abe South Africa bagenda mpola kati abafera abalala bali Dubai babulako kutunda ddagala ganda. Babulako kutunda ddagala ganda kiri Dubai kitokota bali mukwetega bwetezi nalabye omulenzi sebo w'otegerera omulenzi olwo nti talina mulamwa kwekutandika n'okubyula emimwa akwata ne ku lipusitiki w'omuwala yeetegereze bulungi zino si firuta omulenzi agerera naye bagenda okusamba omwana omulenzi watuukira okukwata ku kalipusitikiko nze nkubuulira abalenzi bankwata mu kizigo ate nze nkubuulira gwe noonya vidiyo zenkadde wa bulaaka linga erianda yagamba kati ntandise ntya okwetega nene nsaasira nnyo abawala kuba bangi abakyabe balina okubeera ba victim bwe muba temulina mu magezi mu mutwe omuwala oyo mulaba nti mulungi naye obulungi bwe bwonna buyiye ku ttaka toyinza kutandika kwemola na mulenzi atakwanjulangako wammwe singa omulenzi oyo yandibadde akwagala nnyo yandivudde Dubai n'agende wammwe n'akyala bino tobiraba vidiyo eno nkimanyi ejja kumutuukaomuwala bawano bana Uganda bawano babaamu emisaayi emitabuletabule naye ekyenkubuulira kyekino tulina pulobulemu y'abanyinaffe abaagala obutaala ne batatunuulira na fyucya kati ani serebu ku munne anti kati kankubuulire tebalina bwaserebu bwamu baba serebu tuboogerako bwogezi kubayamba ng'abantu be tulaba abawaba waliwo lwotulwendinga mu kibi si ku lwa talenti kuba talenti tuyinza okubuuza oyo musajja akola mulimu ki n'otugamba omwemoozi olwo olukiiko lw'ekika ewaffe lutuulirawo n'ogenda ku ntandaalo naye bafanagana ne bali ati ate kankubuulire ate nno bali balimu ku talenti naye ate bano
era balonza balina viewership fenna tubayitegereza kulaba bwe mugenda kumaliriza maximum tia mwana ni Derek goba ina mutale abali balina mukutale bi ye mola mungeri yakazanyikirizi na yebana bano abekonzi katika ngumuri le kino muganda wa Fengafu abafu nyo mukisa. Okulaba kubana banu katuma ino chokola. Simu abasoseo. Bunobutambi mwoli kodi nga muwala kwengo lino mvubu kata kwanjula nga kwa mwae. Busigala ku internet. Fengafu bakayanja basupo baina nobuvu nanyizi mvubu kati kwae. Na kubiri duengu gambie kwenye nchari bulichimwe mikolo tujimaliri zofukomo cha. Chitibu obena cho. Obutambi buno buyine ngeri gye butukola ki gye bugenda okujjako omuntu ow'ekirooto kyo abawala obulungi mubuyiye ku ttaka olw'enkubeera n'emitwe emikalu teni muwala nabonyabonya butundu bye byakyamanga mulungi nga talinaamu kantu mbwongo kati ojajja kukugamba ekiri mu bed space z'e Dubai omwana kakangende nywemu ku mazzi amaibugu mulingi kaende nywemu mulala yadda ogenda okubukanga bali basatu Gabaza kusaba bali abekirechi. Chomola ba yomu wala kugamba na kugamba bana ezire Dubai mwana bana ensamba je batusamba mukumbe takusambia omwa. Olio lwetolola mulala yajja. Ajja kudda wana ajja kubanyumiza. Na uli domolezi yatunze bulikamoko na kutu ne simu yajitunze. Yadala. Atali nezibeza omwale wiche Dubai. Ojiita chomozanya. Omwenza ina cha tatunzo ni yangu bide simu naga Kayanja musajja yangu bide agenda kunguza ngato bandale nyugula gezi ni bali mbula burungi ni bakula buli kimu okusanyu saba wala bantu niko mbula musibu alu leo kwa za chama nyoku mvumi ya bantu ati katika nkubuli uonge no mbute gele katika nkubuli olabo mwenzo yo olabo mwenzo yo Ogenda kumula bomwaro nga yakadawa na Uganda. Ngatacha ina na simu ekuata video. Edo video zibu wazitunia. Zikenda zisebe ngele mwari nge yaze kutekino. Wafuno mukisa nungule simu. Okwe wanika kuba wala simu na yonji tunze. Buliti mochi tunze. Yari akuata iPhone. Yakole miyeze nana agula iPhone. Ajitunze kwa kubeza omwara Dubai yaze kutekino. Anakumulira bali kulemeze batategera anti ayagala okulaga omuwala nti yasinga mu bulamu bwe batasobola siyo mulenzi yawangula awadi ezaki kitoko zino zebagula mu supermarket wali awadi tiktok wali ojude kongetegesa awadi ali verified na tiktok apa bayaye bonna begulira awadi kibinja kye Dubai kiri awo ababana tebaoneka Gugambi yajja kubatenda basura katanda kamubu biri busatu bona ako kamube bo group yeyo bali mulumu emwete olubolwa kwasa bedi space yabwe bwe bavamu ko bwe bagenda kubuju kalifa bwe bete gambwe badagoloza je basiba kwata ndi baba na munja iza no kukola yaka nyamba boli bwa ali numba nditeka yo kano na kalikodinga ne kabera modula futi baba na munji nga bagamenti ndi kodingira osula Oli duka misinde. Osegede, ne tuagala tu tuba advising nga baganda bafe. Teri iyo chikwete sambula mu botali mu nga togenda kubuwangalira mu. Osege, tewali bulwachi we wanika ku bintu. Kubeza wo muwale Dubai witch. Olaba kutunza simu mwana yangu bidenti nga tonazo zitunze. Agenda kule kamwanda we ya. Agenda kule kamwanda we nena ngo muwala yinyi ndaze nokwemola no mulenza atachalanga ko amugoba chi love chi yu mwa musaje bwaba kwagala nyaso ke wa mwe nzizikiriziganya nyo no mukaza atakiriza kulaga musaje bo public paka nga mazo kufula muchala we ne bana bavubuka batatula bavubuka be Dubai te batula alikuona Kumuba na imu mulilingerani na kweyala miku internet kwa weleza message. Nipo temubuka mulibawa. Kato musaja ya mokotani yoko ye morugamandi ya singo mkwano. Ya singo tukule tulete mwisitole wona abana bewareka mchalo. Miye. Ize nkubuli na. Ave yonti mutuki nivunyaga ye koleko disclaimer agamenti.
Oyeye naganti na muso bya mukwana je. Olaba bana bayika bwana bubiri wanzala mu abalonge naza ta ku masitoa. Kisinza ko lewo nyisamba atanso kubirira ki? Eki? Ebyemimwa. Adi ii! Atacha ina sende zibigula. Okulisa omukazi n'okumusuza kumutambuza akwecho wala nochiroza ndiya ina sende. Kati omwala ati laba yo omwala oyatengerede ndiyo sente omusajja ze kazimu weddeke laba ngambi ali mu lugendo lwa kudda wano oyatengerede ndiyo omwala sente mgayi sekinga ze kazimu weddeko kwe kuleka bulipu siki kwe lipu saina bulipu bamo omusajja ati namba wakankoze seko kano lero we tuna furu mirano naka kula kukubo yaga buko sasa na kwezi tagula mwana ya gambia unanata ya nukumbi kila tembele te wali alake ya kaza kakumbi wano na kono wale sinia kwa chakuga amba andi daba yo so kubu abavubu kaba na ichigambe chomkutibute kanike lina naba wala babiri mufete tulaba ku generation ba wala babuka bukana balenzinga musasire nyoba zande ba mu baye business enda kuwanga business kwa na bafunya ko ba sponsor ate ne ba balangira ko tebali mu love nga just they are making andikira ba yo chikutira katale ngo muchala ngo muchalo osobola kola content ngo oli single wekanya te bakula ba bona abachala ba manyi bamaze kwemola na basajja Bona bachala ba manyi wano bamaze kwemola na basajja. So lwaki generation ya fene buka buka nyo na basajja. Abantu omukwano natunuyira omukazi nga ayagala kwambala nga musajja afune following. Okitegeera. Omukazi na musajja nayambala nga omukazi afune. Osobola okubeera nacho. Osobola okubeera smart nobeera wa manyi mu gwanga. Nga bachala abalala bwe bakikoze. Sibi zate kiteri kifana nkyenta manga kulaba musajja nga yemola mola n'omukazi. Nga boye content wabwe. Abaana bajja kutulaga buli kimu n'ebinoduzi bajja kubitulaga. Ani tubafolo yinze lwa mukwano. Bayinza kuba basese kwemula ne bamanyi bagu ya dalamu love ya dala ne bafuka. Zebo na lema. How aviator welcome on the Mina. We, mwazo se mukwano wa Uganda manya abaana batambudde omwano. Ngambe Katonda kuweri siti ya abaana batambudde omwano. Akola acho mtu kubera gutya neba ba x tula baby nyuma fe oyo mtu kubera gutya naba yo feba x tula baby nyuma oli namba yo ngati njane go amara bo awaviyeta wero kama ni mina look at this foolishness kumanga simanyi ground ziwozi ja tola banga wakayita itasebo Ngambe Katonda kuweri siti y'abantu abatambudde omwana oyo kakasense eno. Ngenda kukuba essimu mu ggulu. Ati tebakulaji tofa kubyayita. Okusyendi kati. Ndaba yo ngenda kukuba essimu mu ggulu amanyi gajja kukugwa. Ama katube wano nako olwaleero ssebo. Luno olutinku ddeo obumyemuko badde oludde okunvumya. Abaana bakugenda ngamba naye Calvin otamwesonyiwe. Otaba mu nsonga z'abakubakyeyo zekubuulira. Lwaki alemera ku baana? Lwaki alemera? Yakuba muna kati amutadde. Ati nze tuba. Fe tubabuulira mazima. Naye lu sometimes ewabeeramu byoyogera nga byaddala. Bwenze kyekwagalako kiri kimu lwaki abantu beebuuza ki tukyakoma ne twogere. Ye mwa abantu abasigala nga mwogera ekintu abantu kye batagala wuli. Nebaddamu ne basigala babagobera. Ye mwa mwa neyisima. Bayisima asolokera ku makya yogera ekintu nga ddala kitufu abantu tebagala kiwulira. Naye ne bamulaba. Okitegedde. Oli n'atwala mukyayagala ebimu n'abitunaala. N'abireka fe tulina kye bayita long high. Nze ndabe wala. Ndi momo erimu lulasha na Ukraine. Na Ukraine. Gyobeera gyolaba. Kati jenda banda balona gwa lutya zitokota zitya. Zizo zitya Uganda. Zizo zitya wana Uganda. Ah, kale. Atakumira mpera abankumire. Rakitonesi yange Uganda.